mama wasigiri nyebaze ku parliament tiyagenda prime minister nyamba oba vice president yakowodde Museveni bamaze nakowola ne mukyala we ngumula mukyala wa bulijjo nenga naye amanyi abakwata Uganda ubwo gari nabanja akolereki yagenda mama jana tinyamba awo wetuli awo mama nalweiso nalweiso akola mulimu ki bedi manyo mumanyi nange mumanyi mumanyi nalweiso naye mulimu gweki owamaji zekimumanyiko Mustate House wali barracks jakolera nalweiso lwaki olowooza ono gwe yada alajani nti munyambe nalweiso mwana wange n'akaaba obuyinza mu Uganda babuto bulimu amanyi gye buli enkolagana abalimu abasinga obungi tetunuulidde buzibu bwa yakutte enseenene agenda kutulya tutunuulidde enseenene muno akufunzizza mu ccupa nogaaka mulumi ekibuto oba okugulu byanfunzizza wano kakati kawungezi tujja kwewulirira mu kala ife nga batusiika mpaka lwe tunadde ntumanya nti atutadde mu ccupa tulekwa kulwana kuva mu ccupa tulwanyisa tutaddemu ffenna lwe tujja okufuna ne space munda kati kyekyo tutawaanya olwaleero bw'osanga OFDC nga banagana n'owanupu abanagana n'OFDC wanaavuma abanupu nga balina abaana bavumi baba bakuvumye bulungi oyinza okusenguka kukyalo onoga naye nga tuli nseenene ziri mu ccupa omukulu atukutte bagenda kutulya buli omu ali muli alaba ono yanfunza gwaluma ne beerabira ali ebweru ayatukutte n'atuteeka mu kipa okututwala okutusiika ekawungeezi kyekyo tutawaanya wano mu Uganda nga nabebina bino bino batadde ffena kyekyo tutawaanya leera ne mukyala we n'abaana n'abakozi be kubanga be bali obulungi nakugamba oli Dr. Besigye kye yatugamba abali ku lujjuliro mulimu abali munda abalya bwe bamalako okuba tosobola emmere nyingi tosobola ne balekakoko ne baweereza bano basekandi abali ebweru basekandi ne bamalako ennyama ne baweereza amagumba abali ku lubalaza banuuna amagumba ne Besigye yagamba ekisinga obubi abali mu kunuuna amagumba bw'omuganda twerwane kuba tuliyako emmere munda nga gandi tutawanya basajja amagumba gande gajja bulungi basajja baleke kyalina ke tulya gajja kutuuka nga tegakyajja nage ekyo ekisinga okubyowisa kyekirimi ensi yaffe bwe tunaagitwalira awo buli omu nga alwanira akatono akaliwo tugenda kwerumanga enseenene ziri mu ccupa atukuta tuteeke mu kalayi kawungeezi atusiika atulye. CBS FM.